Obulamu bwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu buli mu matigga. Omutemu yabadde avuddeyo eggulo ne pisito nga mulumbaganye bwe yakwatiddwa poliisi tennavaayo kubaako nsonga yonna gye nnyonnyola ku kintu kino. Mwami Enanga gye buvuddeko yavaayo n'agamba bannakibiina kya NUP nti ebintu ebyo mulabika mulimba kubanga mugamba nti omuntu yazze awondera Kyagulanyi Ssentamu ng'alina pisito. Yabadde omuntu omu wa pisito. Abakuŋŋaanyi mwadde musukka mu bantu 1000 lwaki temwamukutte ne mumukwasa poliisi. Naffe ne kituyamba okutandikirawo okunoonyereza ku muntu oyo ddala yadde avaawa. Era nga ye Mwami Enanga alumiriza nti ayinza okuba oyo ya muntu babeera bamu ku banna NUP. Olunaku olw'eggulo ekyalabikidde mu bitundu by'Empigi Kyagulanyi Ssentamu gye yadde agenze okuziika jjajja wa Eddie Mutwe, omusajja yakwatiddwa bulungi bannakibiina kya NUP ne basimattula His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okukubwa amasasi era baayise Bukolokolo poliisi ne bagiraga ebikolwa ebibaddewo n'emmundu ne bagyerabirako. Bwetyo poliisi ekifo ky'okuvaayo okutandika okunoonyereza ku muntu oyo okukwata emmundu eyo ne banga obujulizi obusookerwako okumanya omuntu oyo avaawo akola ngaani. Poliisi emmundu bagikutte bukwasi nga bagitwala. Tebannavaayo n'olwayo okukola statement yonna ku muntu oyo nti oba tumumanyiiko oba tetumumanyiiko. Kati ekyebuuzibwa nti abakuba nga yakubye His Excellency Kyagulanyi Ssentamu amasasi n'amuttirawo, poliisi bandibadde tebamwegana nti tebalina kye bamumanyiiko kubanga olaba yakwatiddwa naye tebannabuulira ggwanga Uganda nti omuntu oyo akola bw'ati ne bw'ati, nti omuntu oyo yasindikiddwa mu mission bw'eti ne bw'eti. Kitegeeza nti ebikolobera ebikolwa mu bannayuganda baba babimanyiiko lwakuba beebuzaabuza. Gye buvuddeko twawulyako Afande Kaweesi yajjanga yeemulugunya ng'agamba abantu ab'emmundu bannondoola. Simanyi kye banjagaza naye munnyambe obulamu bwange buli mu matigga. Ne beesuulirayo gwa Naggamba. Bw'atyo n'Afande Kirumira kye kimu kye yakolanga era ne yeekubiranga enduulu nga bagamba abantu bannondoola simanyi lwaki bambeera bantambulirako. Baavaayo poliisi n'esuulirayo gwa Naggamba teyakola kunoonyereza kumala. Okukakkana abantu abo bombi twabafiirwa. Kyannaku nti nno bo baali nno bannamagye nga batendeke. Naye kati His Excellency Kyagulanyi Ssentamu naye yeekubidde enduulu ebbanga eriwerako. Agamba abantu ab'enjawulo bamutambulirako batamanyi ate babeera n'emmundu. Kirungi bano aba Kyagulanyi n'okulabwako balabwako kubanga bannayuganda bavaayo ne babakwata ku butambi. Wabula ab'abasirikale bali Bakirumira ne Kaweesi bo tebabakwatanga ku butambi naye nga babyogera bwogezi mu bigambo. Poliisi ne yeesuulirayo gwa Naggamba. Kyagulanyi Ssentamu alaaje na beesuulirayo gwa Naggamba. Ndowooza balinze bamale omukuba amasasi agamujja mu budde. Poliisi eryoka etulage nti ekola nnyo era egenda kuleeta lipooti ku butemu obunaaba bukoleddwa. Nga ne ku butemu bwa Kaweesi kyazuulibwa lwatu nti omwami Kale Kayihura yakiyinamu omukono mu kutta Afande Kaweesi. Ne audio zaavaako poliisi n'ezeewulirirako nga balumiriza nti Kayihura yali mu lukwo olwo era ng'amaloboozi googera bulungi nga Kayihura abuuza nti kituufu Kaweesi mumumaliriza. Tebaavaayo okukwata Kayihura kubuuliriza ku nsonga ezo, wabula kyewuunyisa nti ate gye buvuddeko yavuddeyo nga jjiddwako emisango gyonna gyonna egimuvunaanibwa. Kitegeeza wano e Uganda obutemu buwagirwa kubanga bakwata omuntu ng'oyo ali mu bikolwa eby'okutemula bannayuganda n'atavunaanibwa. Kati n'omuntu omulala ali gy'ali nga naye ayinamu omutima ogw'obutemu, kitegeeza obanga amwongedde amaanyi. So kano ke kaseera bannayuganda okwebeereramu ffe tulina okwekuumira omukulembeze waffe. Poliisi gye tusuubira nti esobola okumuwa obukuumi tesobola. Ate nga gye buvuddeko byavaayo nga balumiriza nti ttiimu ya Kyagulanyi emukuuma terina bukugu bumala. Baagala bamuwe poliisi emwekuumire. Poliisi gye batuwaanira erina obukugu obumala. Tennavaayo kukola statement ku muntu yakwatiddwa na mmundu. Kyokka ate abantu be bagamba nti tebalina bukugu obumala bo basobodde okukola omulimu ogwabwe ne basuuza omusajja ono emmundu ate era ne baba bagezigezi ne batagikwatako kuba singa waliwo n'omu munna NUP yagikutteko oluyimba lwabadde lugenda kukyuka nti abadde munna NUP abadde n'emmundu eyo anti lwandigenza okukebera bandisanzeko binkumu bya muntu ono omulala yagikutteko oluvannyuma. Kyova olaba twekuumire pulezidenti waffe. Poliisi gye tusuubiramu tekyalimu mulamwa. Professional basinga poliisi okubeera nga bamanyi ekyokukola nti mu situation ng'abantu battibwa n'emmundu ase n'alema okutegeerekeka mu Uganda, mu situation whereby police egamba nti efuna intelligence report nti mu ggwanga mulimu abatujju naye ekyalemye okubaloketinga be baliwa, era ne mugaana n'enkuŋŋaana z'NUP nti waliwo okutiisibwatiisibwa obulabo obuyinza okutuuka ku mukulembeze w'NUP ne mutuuka okugaana enkuŋŋaana ze, era naye n'avaayo n'akikonfaminga nti bafuna lipooti okubeera nti waliwo abaagala obbakolaki obbatuusaako obulabe nga bwe kyali previously mu butambi nti waliwo omusajja eyayina emmundu eyayina pisito naye baali mu okumukolaki
okumwaloketi. Akatambi kano kazze kasaasaana ku mikutu emigatta abantu nga kalaga omuvubuka mu ssaati eya bbulu eyali mu lukuŋŋaana lwa Nuupu Embalala eyajjayo basitoola mu nkuyanja y'abantu. Pulezidenti wa Nuupu Robert Kyagulanyi bwe yali ku pulogulaamu yaffe wano ey'ebigambo tebitta ku lw'omukaaga oluwedde yakakasa nti gye batambulidde bazze bafuna ebyekango eby'okwagala okutuusibwako obulabe. Kati omusajja yasobola okwemulula n'avaawo n'abula mu bantu abo bonna ne mu poliisi. Jjukira epoliisi yemu egamba nga temunnakuba nkuŋŋaana mutuyite mutuwandiikire tuba providingira obukuumi. Omusajja yasobola okwemulula n'atalabika n'abula. Era enanga n'avaayo n'agamba omuntu ng'oyo alina kabasitoola abavaako atya mwenna ne mukola ki? Ne mutamukwata ne mutasobola mufuna n'abayitamu. Byali bigambo byena. Nanga kakasizza nti poliisi egezaako okulondoola ekifaananyi ky'omuvubuka eyabadde ne basitoola mu bawagizi ba Nuupu. Twebuuza lwaki tebamukutte omuntu omu wakati w'abawagizi 1000 ng'alina basitoola ate n'amalaga ne yeemulula bw'atyo. Abapesi baffe bagezaako okulondoola ekifaananyi ekyo tusobole okutuuka ku muvubuka oyo. Amala okubanenya nti bakola bubi omuntu oyo muleka abayitamu atya. Kyokka nga he's the same person agamba nti abavubuka abo ba private guards tebalina bukugu bumala. Abamu ku bano ba private guard oba abakuumi si batendeke. Obukugu bwe balina bukugu bwenkanidde wati. Okiwulira? Naye olwaleero ekinneewuunyisizza abatalina bukugu bumala basobodde okufuna omusajja alina kabasitoola. Ekinneewuunyisizza mu bonna bwe bakuŋŋaanye bagaye temukwata kamundu nga bakimanyi waliwo okubulankanya obujulizi. Ojja kukwatako ebinkumu bwe babisangeko nga kye baagala basangeko ebinkumu by'oli abadde nannyini mmundu. Gyebadde baagala okukozesa okutta pulezidenti wano empigi gye tugenza okuziika jjajja Eddie Mutwe era omusajja tumuyina. Kati emmundu ng'emaze okubeerawo kitegeeza eyo efuuse crime scene whereby erina kubeera handled by forensics bajje balabe emmundu badasitingeko ebinkumu balabe bakonfaminge nti ani abadde nannyiniyo. Ekinneewunyisiza mu byonna era waneeno we neewunyirizawo kyovula nagambye nti mu ntandikwa ya vidiyo nti abantu basinga poliisi okubeera professional. Poliisi eri unprofessional. Ye police officer okujja n'engalo ze tayambadde gloves, simanyi oba akola mu department ya forensics, n'ajjawo emmundu n'ajja unloadinga n'engalo ze. Musajja tetumanyi kyabadde ayagaza pulezidenti waffe. Abasirikale batuyambye bakoze mwoyo gwa ggwanga emundu bagitudde. Sikubulankanya bujulizi. This police officer should be arrested okubuzaabuza obujulizi kubanga bwe bakwata omusajja oyo nannyini mundu bajja kutwala mu forensics badasitingeko ebinkumu ebiriko nga kuliko ebinkumu byoli n'ebya police officer. Kati bw'abanga ddala abadde mutujju mugenda mumuvunaanirawa kubanga emmundu eriko ebinkumu bibiri ebya police officer. Asobola okwegaana naganze bwe nali mu custody mu police custody bankwasa ku mmundu ze mundu asobola ogyegaana kuba kati kuliko ebinkumu bya mirundi ebiri. Enanga you should come out mutulage omusajja ono tubalabeko nga mumuleebuukanya and this police officer naye ayina okubeera arrested kubulankanya bujulizi. Tubalinze enanga tukulinze onyonyole si byakugira kati mubitwerabize. We are watching you. Tulabe kale bwe mugenda okusirika ku nsonga eno kuba omusajja mumufunye emmundu mugifunye ne police officer naye mutubuulire kiki mugenda omukola okujja crime scene najjawo emmundu n'engalo ze n'atalinda forensics kujja kubeera nti yeyina okujjawo emmundu.